leero mase ndi busy. Today I'm busy. Gamba Shiba, ogambe Ani, ogambe Ani mama, Rita, obagambe bona they should get ready. We are going out in the evening. Yes. Okay, fine. Daddy. Hi. I'm okay. How are you, Daddy? How's the day? Just feeling the vibe. Yeah. Mommy. Oh. I call you what that is. Never come mujje mukole gym kati munda ba fit bwendiko. Nze never come mukole gym ne murema. Baby. Mujja kuntege baby. Kulika baby. Mfuddeyo. Oh. Naye mune kutuyagala kukola. Uyagala kweba kabwe basi. Nobera bubezaawo. Nze munange nze ndi fit ne go. Waliwo nkulaba nga tali fit. Ndi fit. Wona ndi fit. Kwasi leero birthday. Leero baba Birthday. Bannange. I want some gift to Mommy, I'm tired of this phone. I want iPhone. You want iPhone? Yes. Ani akonkona. And you? Cancel. Baby, sokola bakonkona. Baby. Yes, yes, Daddy. Sokola bakonkona. Mommy, are you going to buy for me iPhone? I'm going to buy for you. Yes, Mommy. Temutegekawo okumaze omuntu nga kuva kuduyiro. Kanda mu fridge oba mu. Sokola bakonkona. Mommy, temuli mu mazzi ne waliwo agataba naba kunnyogoka. Tata wona mama. Mama, bakulesu. Anyaze. Bano bagundi bakozi baba bayitani. Bantu abo nabo tebatula kuwa. Mami. Genda so. Temukamulewo. Nabyate otulingizaako mutanda ate noddayo. Sasa kula. Oguddewo. Mami sasa kula mama. Ekali. Yadde mama. Tumulinda nakutuula. Omuntu nakuyingiza ebisa nawe baby. Otuula ndo. Kale. Zekanina ne mkyala muganda. Kale muwala. Nafe tusanyusa basanga. Musazo tuvaako ku kadduyiro. Tuvaako kadduyiro. Omanyi ennaku zino emibiri yeetaaga kukola dduyiro omuntu omubiri ne gutambula. Eradde taata. Ate gwera waliwo kokulya bakadde bange bazzeebaza. Ate mbadde ntikuwandika tegese. Tuvudde ku makya maama wa abadde amaze. Nze sitambuza musajja nga sinaba kumuwa kyakulya. Ekyo kyekituufu. Ekyo nakisayininga. Nakulesa waka nengenda mu ddiiro. Ate kati ekyokulya tenawe okikubuuziza. Naye leero eyo tekaddiye. Sibyatayo bagenyi. Gye tuli maama. Osiibye otya nnyabo? Bulungi, swetayo mugenyi mulala. Oyo jjajja. Jangweno ke kasukulu kawano. Nze ndi jjajjaawo ngamba omugenyi omulala ne mugenyi omulala. Oli otya? Sibyatayo jjajja. Bulungi. Oli otya? Bulungi. Jjajja leero mazaalibwa gange. Bamulala leero. Mike. Happy birthday. Mike ate ono yaani? Oyo muwala waffe. Ono. Jjajja leero mazaalibwa gange. Mike yazaala ono wana. Muwala waffe. Jjajja kamala kwata Sofia ali mukunkubira. Ono mwana wange. Batusewunyiza ti nga situkiwuliraako nti Mike akuziza bw'atyo. Mwana wa Moweno. Naye ne bwe mwandikiwulidde kyadde tekibayamba. Era mubutuufu naffe tufe ku bituyamba. Munnange nno. Era tuzze ku bituyamba. Amazima. Tulina obubaka bwe tuzze nabwo. Ne tugamba tubadde tukirowoleza nebbanga nga kituluma ne kituluma. Tugamba bannaye tunashikola tushira. Mommy, Sophie is going to give me some money. Yes. Kamala okwogerako n'abakulu bano. Kakati. Jakuyita linda ku katono. Okay. Hello. Kakati. Ensonga etulese. Kirose ntibasanga watera mwembi. Ono ye baby wange. Ye baby wona ekyo tukimanyi. Mutabani ekyo tukimanyi. Era kye twagala okukola ki? Okwogerako kakati. Bannange. Twazaala omwana gwogu. Oli bw'omuntu akuzaala bwogu. Mukama yakutuwanga kabiri kati ka kibiriiti. Kamukokka. Ensonga etuluma sijja kwetooloola. Tetwetooloola. Ensonga etuluma tetulina muzzukulu. Tewali wadde muzzukulu gwe tulina. Ate wo oyo wamusanga no. Ate oli wo. Ffe twagala owaffe ava mu ntumbuzo. Abawammwe naye owuwo yaluwa. Ye ate lwaki twetooloola? Ekiki? Tugende mpola. Tetuligina bya kugenda mpola. Bano lindamu. Tata lindamu. Abakulu bano bebabako ono si enyoka akuzaala.
Olisi tata. Yee. Kwetuba twogera ensonga mukulu. Linda ko mama, mkwano linda ko. Wayogera dda nabo, era ebbanga olina okuzoyogera nabo. Kati kakkana nze nja kwogera nabo. Sirika muno. Wama muwala tweyanziza tweyanzege ensonga etuluma yeeyo Tokyazaala. wakula walekera last born oyo ono ye last born fo waffe tanazaala yadde Nakana. okuva lwamuwasana omutwalo okuumirawo watereka buteresi takyagenda kufunamu mwana kati kyetwagala naffe omwana waffe mute atambule agenda afune munne we benkana. tuzaaleyo ku mwana bwesirika tetwogera naawe kati Twogera twogera n'oli Wetula bansi. gwe twogera n'oli Ebigambo Bino byakususse. Ama Kakkana. tuviire ku mwana waffe. ye Jaja today Mu is my Burundi. birthday. naawe basideyo zijje Sebo madde n'ebibuzo byenjagala babuuza. buuza Ebirungi bye mbakoledde kino kimwagala okuddamu okunsasula. ebyobutafuna muzzukulu Ebyafuna buzzukulu Tetuddaabiriza. nkola etya? Yenda, wotuddaabiriza ennyumba olwokuba wagidaabiriza. wagidaabiriza Watuddaabiriza Mulina ennyumba. bukakafu kiti sikyazaala. emyaka emeka Olunaka muwasiza ebbanga ki? emyaka 6 Emyaka 6. Eh. Naawe soko ndikodo totabula naawe. emyaka 6 awoli wano okuuma omwana waffe abonaabonera wano tetulina muzzukulu gwe tulaba fe olwokuba watulongooseza enju weeri tetuganye otuweereza amata otuweereza emmere Mwagala omuntu akola atya? omuceere ye muzzukulu Omwana gwe waffe tuwa muveeko afune mwana munnaasi. Mutagende. Tufune abazzukulu. Gwe tokyazaala waggwako. Mama nakwako. waggwako Kyemwogera ko temukimanya kukimanya. Leka Ono ye baby ate wange. mujja kundeta n'obusungu. tetujja kutya tetujja kutya Kunatuula. Tontabula. Njagala mbategeeza ekigambo kino. Kubanga ze ngezeza kubba wekitiibwa leete musobola kukyewa. Nembakoledde buli kirungi kyonna ne mbazimbira mwena mwajja mulinga zizinkuumye. Kakati mbawasiza laba omwana wuno kajje kakosikondo kabisikondo muninganga kemwali kokwe kokatire ddala amajiga kafiire munda amajiga kafiire munda gwe gakuweyitawo tugende fe twagala mwana waffe bebasityasobola kuzaala Gwe kalinda yita wenu. mutwala mutwala yitawo leeta yitawo tugende yitawo tugende Baby bantwala. tujja kutwala jangu tugende jangu tugende